Umuddeko fetukyali bweru twesiriwaza tweyita bizonto kale wulira namwe abatulize muli bizonto zontalinda zonto temuwakana oba toli zonto kale situka ofulume bweru tumalokola ndowoozo kiraba temusituka hawayu bizonto mwebale kujja mwekubire engalo bizonto mwena tubasanyukidde okubalaba. Bwetyo tubaniriza mu kitambiro kya bizonto wano eBuyongono. Mwebale nnyo okujja okuwagira abalenzi bano okuli omunene omutono n'omuweru omuddugavu mu mbeera efaanana bwetyo bibuzaabuza. Kaffe katutandike. Tubonyebonye nnyo mu nsi y'eBuyongono bangi ne tukaaba nga tuli bubi gennaku eruma nga tetulina kyakkola afuga Buyongono mubi nnyo nnyo kiki. Tubonyebonye nnyo mu nsi y'eBuyongono bangi ne tukaaba nga tuli bubi ng'ennaku eruma nga tetulina kyakkola afuga Buyongono mubi nnyo nnyo. Abayongono bannange tulabye ennaku esimenti zafuuka kiraaseesi. Abatuufuga bali mu myaka 10 tebasobola na kuyimirira. Bannange twalabye abamu nga n'okutuula kwa mpaka obutambala bagaya bugaye. Obuyongono batubba misana tuku abatuufuga be bamukuba bbi. Mweno mwawona temuli b'eBuyongono ekiri eBuyongono kibi nnyo nnyo kiki. Tubonyebonye nnyo mu nsi y'eBuyongono bangi ne tukaaba nga tuli bubi ennaku eruma nga tetulina kyakkola ekiri eBuyongono mubi nnyo nnyo. Bizonto, Sabazonto, are you okay? We are okay. We are the three singing fools. Atema tuli sexually dormant. A minute with Bizonto is better than 5 rounds of what is sexy. Ensi gye tuvaamu yeye eBuyongono tetumanyi bulungi oba mumanyiyo. Ekiri ewaffe eyo gye tuva eBuyongono musabe tekijja wano kiri ekyaffe kibi. Tusooka kulabula mutukwate bulungi bye tugenda okunyumya si bya wano wammwe. Bino by'eBuyongono gye tuvudde okujja. Afuga Abayongono musajja mukadde bwe yali yakajja ng'atuula mu 5 kati atuula mu 7 wa myaka 9. Alina akalaalo ke akalunda ente ze kakuta omuguwa kati kakuta ensonga yo weeri ekakwasa omuguwa. Obusajja obumulinaanye tebuwabulwa. Kati omukulu oyo yafuga Abayongono alina batufuga nabo bonna nga bakadde nga bw'olaba Moses ali mu Bayibuli. Oyo Moses ali mu Bayibuli tasobola kutambula nga manya tuli bubi mu nsi y'eBuyongono ne sipiika gwe tulina bannange muzungu. Ekiri eBuyongono temukyegomba wano. Omusajja atufuga bw'aba alina ky'alaga bw'ayingira mu kiyigo okunaaba agende ekkubo nga balisiba paka lw'anaayitawo asenya muyimiridde n'ayambala nga weemuli n'ajja n'abayitako n'atuuka gy'alaga awo nammwe ne babata. Byonna by'eBuyongono. Afuga eBuyongono yazaala omwana n'amugamba ye musika. Omusajja yatutta. Omusika mukambwe anywa okufa obufi buli lwanywamu bw'ati ng'alumba ekisiwe ng'amuwandiikira agagambo ganene bwe gati. Mwana nakuzeekuze myaka nga 5 naye baaba mukambwe kyokka mbu ye musika. Yakola n'essomero liri mu besimenti lisomesa lulimi olw'Abayongono. Omwana omusika teyandibadde mubi
naye alina mikwano gye gimuwago kamala. mu mikwano gy'alina alinamu agasumba gawasa n'okuwasa. juzi wano alinawo abalamu be yajja mu bidongo okumanya mukambwe ne bino bye tubanyumiza n'amala abiwulirako ayinza okunyiiga n'atutwala ku ssomero ery'omu besimenti. ekituyambye kiri kimu nti olulimi lwe tulimu talumanyi bulungi. ayogera luyoŋŋono. basebo ne bannyabo ensi gye twogerako si yawano wammwe eno y'ebuyoŋŋono. okuwangaala ennyo ewaffe kizibumu. bw'owona tekeyo ku mumiro kasasiro lwakubuutikira. buli kimu kya bbeeyi. okuleka omwenge gwe baagutulekera tunywe tutamiire basooke batufuge. nga tutabidde ffenna. twazuula amafuta mu nsi y'ebuyoŋŋono naye tetugalabako. tetumanyi gye gaalaga. ababeera mu kyalo gye twazuula amafuta bagamba mbunno birone by'amata bitwalayo amata ne babyolezaayo ne bidda nga bijjudde. tebamanyi kye bikomyawo. twalinawoko abantu abaali bamuvuganya ng'abalwanyi ba mawumawu oba yabawa biki ne balya ne bawunga. kati basula mu kisenge kye. ekiri ebuyoŋŋono temukyegomba wano. ekirungi kiri kimu nti katonda atwagala ne maama Maliya amanyi okutukyalirako n'afunayo eddirisa oba nadda mu luggi ne tuvaako ewaffe ne tujja ne tumubuuzaako. bw'atulabako wiiki ng'emu awo ne yeddirayo. ne Katonda yennyini oluusi atunona n'atwalayo batono n'amala n'atukomyawo. waliwo eyavuddeyo n'ajja n'atunyumiza kufumbira eddene eriri eyo mu ggulu. era ffe ewaffe twategedde dda nnyo nti bwe tugenda mu ggulu tugenda kulya buli effumbiro ddene kyenkana Amerika. era abayoŋŋono bonna baakitegedde nti mu ggulu eyo waliyo spare parts zaffe. bw'okoowa emikono gyo ng'otumye ejja sipeeya eyakavaayo yakomyewo n'okugulu okupya. yeeno mulonda ddi. abayoŋŋono tunaatera. ekirungi kye tulina ewaffe byangu kati ku ssaawa zino bategeka results tugenda okulonda nga results tuzimanyi. omuntu abeera omu buli kulonda akomawo nga n'abamuvuganya yabawadde ssente ez'okwewandiisa n'okunoonya akalulu. buli kulonda abakyusa ye yekka atakyuka akyusa poozi ng'ayongerako erinnya. wano mu Uganda mwesiimye bino tebiriiwo era twegombawo kubanga wanyuma. naye ebuyoŋŋono bannange kati waleke tuve wano tweddireyo ewaffe. wabula tubategeeza tiffe bemulaba wano yeffe bizondo era tetutegeera. ate ffe bemulaba tuwagira muhoozi kakati atukoonako ojja kunyiiza muhoozi kati awo tugenze tebajja kutukwatako.